Kyayitiridde ku Arrow Beach mu kivulu kya Easter Beach Carnival ekyategekeddwa abaluba events ng'okuyingira kwabadde kuzibu olw'obungi bw'abantu. Abakeddeyo basoose kuba ddube n'okuzannyira mazzi n'abaana okuzannyisa ebintu eby'enjawulo ebyabateereddwawo. Sawa musamba bayimbi batandise okulinnya ku stage nga bakulembeddwa aba New Eagles abakulembeddwa Geoffrey Lutaya ne mukyala we Irene Namatovo. Abayimbi abalala okuli Jostede, Blackman, Chance Nalubega ne Fresh Kid babaddeyo ne bakyamula abatikise. Kusawa bire abebyokweli nabagadde emiryango nga tebakkiriza muntu mulala kuyingira olwabatikisa okuyitirira obungi. Yatusaba n'okwetonda olw'okufika obutawedde. Buli mukolo gwe tukola ne batuggala nti abantu bangi nnyo, abantu bangi nnyo. Twatuuza mitingi n'aba security, mulimu abamagye, mulimu Uganda Police. Mu ngeri y'emu kyayitiridde mu bbinu lya Easter Monday ku Sand Beach e Nabugabo mu Masaka. Abatikizi abamu obulamu basoose bbuliira mazzi n'abandi okukoona omuziki ate abalala nga banyumirwa abayimbi. Nannyini kifo kino Omugagga Herman Kasozi abateereddewo disiki ey'amaanyi olw'abayimbi abaamaanyi okuli Dr. Jose Chameleone, Jackie Kizito, Ragadi, Mad Tiger, John Black n'abalala ne basunsula omuziki. Ate abatikise bakyekoze ku Resort Beach Entebbe mu kivulu kya Easter Wato Wato. Bano basanyusiddwa abayimbi okuli Bebe Cool, Rachel Ray, Coco Finger, Spice Diana n'abalala bangi. Ekivulo kino kyategekeddwa Sabavu Lubalamu era abatikise bagenze mu bungi. Yo ku Big Zone Nansana abayimbi basanyusiza abatikise. Wasoosewo abaana abazinyi abazaali Dancers Africa oluvannyuma abayimbi abaamanya okuli Dr. Jose Chameleone ne King Zaha batuuse ne basanyusa ababaddeyo ne bakuba emiziki luyimba ku luyimba.